Akati omukyalo n'ekigongo. Omukyalo n'agambye nti yaloose omwami gwali naye mu relationship nga amulambuza ku ssomero gy'asomeranga primary naye nga amulambuza ekizimbe amulambuza class P3 kati nga batambula ng'agenda amulambuza. Ekirala ogambye nti n'oloota era omwami gw'otambula naye mu relationship nga omwami oyo nga ayambadde t-shirt ya green ndoza ya kiragala. Ogambye nti omwami oyo ng'olaba nga ali ne maama wo nga azze wa maama wo ng'olaba banyumya nnyo era nga ba mukwano. Omwami oyo kyava avaawo n'agenda aleeta ettooke, ate ettooke ogambye nti walabye alitema mu lusuku. Ekirala n'ogamba nti walabye nga mwetegekera okugenda ku mukolo oba ku mbaga ng'oyambadde gomesi ya lemon green, kati ate wagenza okulaba nga mukwano gwo ate engatto zo z'ayambadde, naye ogambye nti tewalaye bwe mugenda. Akati nnyabo, omwami gw'otambula naye mu nkolagano olwaleero oba mu mukwano oba omwami wo gw'otambula naye olwaleero mu kintu ekyo, buli lw'omuloota oba olaba kabaka yawadde mu t-shirt ya green, oyo kabaka ndawula, oba olaba kabaka ndawula. Ye t-shirt ya green yatambulira mu kabonero aka kiragala, gwe musambwa gw'omukulu oba kabaka w'omukulu, bye bigere mw'otambulira oba bwe buyinza mw'otambulira kubanga omwami yabadde mu t-shirt ya green. Akati ogambye ng'omulambuza ku ssomero gye wasomeranga ne mwabadde ku kiraasi ya P3 oba mu kiraasi ya P3 ng'olaba omulambuza. Akatuntundu akokubiri wolabidde era omwami oyo nga azze wa maama wo, kye kitundutundu ekitambulira mu bwa Ssaalongo ne Nnaalongo nti kabaka ndawula ne maama Nandawula. Ye mwami yabadde mu t-shirt ya green. Akati maama ye maama Nnaalongo, wagenza okulaba nga banyumya nnyo era nga ba mukwano. Bye bituntundu mw'otambulira. Eyabadde ali ne maama wo gw'oyise omwami wo ye kabaka ndawula. Omukyala we yabadde azze bwe bwa Nnaalongo bukutuddemu, so otambulira mu bituntundu ebyo bibiri, taata maama. Akati omwami n'asituka wagenda aleeta ettooke. Ettooke bwe buyinza mw'otambulira bwe buyinza obukubanjibwa. Ettooke litegeeza bwa Nnaalongo, bwe buyinza bw'omukyala. Akati ettooke ogambye nti yalitemye mu lusuku. Akatundutundu ako bwe tulaba olusuku tulaba ekitundu kya maama Nnaalongo Nabuzaana ne bamaama abalala, kye kitegeeza olusuku oba ebitooke. Ekitooke kye kitooke kiba n'endukusa bbiri wansi oba emu oba endukusa ssatu. Endukusa bwe butooke obuto obeera buzaaliddwa ekitooke ekyo. Ekitooke ye maama, endukusa ziri be balongo. Ekitooke bwe kikula ne kiteekako ettooke, ky'ekitooke kiba kijjudde, kiriko ettooke n'abaana wansi, ye maama Nnaalongo. Empummumpu eteekebwako ye mulongo kizza. Ekitooke kibeerako endagala ze zikola emyaliriro. Emyaliriro egyo olwoloota endagala oba oloota ekitundu kya jjajjaawo omuzimu, kubanga emizimu gituula ku ndagala. Bannaalongo be bawaniridde emizimu, kubanga emizimu gye gikulaga ensonga zaabwe, era omuzimu bwe guba teguze tosobola kumanya byama byago bwe byatambulanga. Bwe woloota olulagala baba bakulaga okutambuza omwaliro gwa jjajjaawo omuzimu gwe yatuulangamu. Ekituntundu ky'olabiddemu nga mugenda ku mbaga ng'oli ne mukwano gwo ng'oyambadde gomesi ya kacungwa oba lemon green, era ekituntundu bala mw'otambulira lya kabaka ndawula.
obadde otambulira mu Bwannaalongo omukulu mu matwale ga Kabaka Ndawula, otudde mu nnyota ya Kabaka Ndawula era nga ggwe Nnaalongo we. Embaga gye mubadde mweteekerateekera okugendako ow'omukolo si gwa mulala gugwo. Bakubanja okugenda ku ssomero gye waddolotera P3. Ekirooto ekyo kikugamba okuddayo wansi mu primary osome otegere kye bakugamba. Bw'oota ekirooto nga kikuzzaayo wansi mu primary, bajjajjawo babeera bakulangirirako obwavu. Obwavu kye ki? Nti bwe wali okula ng'oli mwana wali tokola, wali osaba busabi. Bwe woloota ng'ozzeeyo ku ssomero, ozzeeyo mu primary, tuntundu ekyo kiba kikuloosa nti obudde bwonna ogenda kudda emabega. Twewala tutya okudda emabega? Bw'omanya nti bakubanja ensonga otandika okumanya n'okwezuula, ogema okudda emabega. Bw'obanga okyalinawo akasente koolya, okyalinawo obulimu bw'otambuza, okyalabwako, osobola okugema embeera eyo. Balabuukirira ndabuukirire n'otegera kye bakugamba n'ogenda n'okituukiriza. Bw'otakituukiriza n'ogenda mu maaso n'okuloota amasomero, be bantu b'osanga mu maaso nga banyumya ku mbeera gye baayitamu nti twalina ssente, twakolako ku mirimu egy'ebbeeyi. Teri muntu aliroota kirooto kya ssomero atalidda mabega. Ekyo mukikwate nga mweso gwa bbiri. Bw'oba omanyi ng'oloota amasomero olidda emabega, oligwa. Ne bw'olibeera olina kapito nga munene atya, oligwa, olidda emabega. Bw'oloota ekitundu ky'essomero kirangirira bwavu mu bulamu bwo, kirangirira kudda mabega mu bulamu bwo. Okwewala ebyo byonna, omuntu aloota amasomero kuba kukola ssalira, kuba kusalawo, kuba kuteeka mu nkola amangu ddala, notalinda mbeera eyo okutuukako. Ebirooto tebivunda. Bw'oba oloota amasomero nkugambye obeera olidda emabega. Oba ddi ate amasomero gakusuulira ddala paka wansi kukusabiriza ne bw'oba weeyitaani, ne baba bakutenda. Ekirooto ekyo ng'okifuna ng'oli ku ssomero gye wasomeranga, olaba oli ne banno be wasomanga nabo, oyagala oba toyagala, oba ddi oba otya, ne bw'oba okoze otya, ne bw'osalasala amagezi, maaso obeera olidde emabega, embeera eyo ebeera ekulangirirwako. Kyokka okwewala ebyo byonna babeera bakugamba kuddayo wansi, otandika okwezuula ng'embeera tennaba kusajjuka. Kati oloose nga mugenda ku mbaga, ng'oli mu Gomesi ya Lemon Green, bakugamba ekituntundu ekyo otambulira mu bbala lya Kabaka Ndawula. Obadde ne mukwano gwo ng'ate ali mu ngatto zo. Mukwano gwo muzimu. Mukwano gwo y'alina obuyinza bwo. Olina omuzimu ogwakulonda. Naye omuzimu ogugamba nti bw'oli mmanya ndikuwa ebibyo. Engatto ze ngatto mw'otambulira. Kati engatto z'otambuliramu olwaleero si zizo. Otambulira mu zansi ez'obulimba. Nti okola, olina omwami gw'oyagala, weetuusako buli ky'oyagala, olina omulimo, naye emirimu gy'otambuliramu si gy'oteekeddwa okukola. Emirimu gy'otambuliramu si gigyo. Ensi gy'otambuliramu ekulimba. Akalimo k'okola kakulimba. Okwebeezaawo kolaba weebeezaawo kukulimba. Okuweerera abaana bo kolaba oweereramu kukulimba. Buli kimu ky'okwasako engalo kikulimba. Bakugambye nti by'olina okutambuliramu, ebigere by'olina okutambuliramu oba engatto zo, wali wazirina. Weenoonye weezuula omutegeera akuwa ebibyo, otandika okukola kye bayita ssente entuufu. Okitegedde? Kati ggwe oli ku mbeera y'omuntu akola ssente ezitabeerera. N'engero z'owulira nti ssente tezibeerera, obugagga tebubeerera, birungi tebibeerera. Kati ggwe lwe lugero mw'otambulira. Tebibeerera, biriggwaawo. Ne bw'oba ofuna akakadde kamu kaliggwaawo. Ne bw'oba otereka ssente mmeka mu bbanka biriggwaawo. Kati y'embeera mw'otambulira. Kubanga engatto mw'otambulira mw'okolera ebintu ebyo si zizo, oli ku zansi. Ezizo
azirina olwose nga mugenda ku mbaga kye bayita okugenda mu bufumbo bwa lubaale. Lubaale akubanja entabaalo, lubaale akubanja olutabaalo gy'emikolo egyo gy'olaba. Misambwa gikubanja, misambwa gyakuwasa. Buli kintu kyonna ky'okola olwaleero nga togitegedde kirifa, kiriggwaawo, bicupuli, enkya ggwe muntu alituuka ng'anyumyako binyumye nti nakwatako kakadde. Naye ng'olwaleero onoonya bulimu bwa kulima ku byalo, bakola mu restaurant oba kukola emirimu egimu egitajja. Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nabuddu.